Omusumba Iren Manjeeri akulide kanisa ya Bethel Healing Church esangibwa mu Kampala asabide gwanga omukama Katonda livuno setemu lye mundu amuno okuyiwa omusayi ekigenda maaso ekyewanisiza bannayuganda emitima. Mu mbeera eno Pastor Manjeeri akuutidde bannayuganda okwekuba mu kifuba bakole ebyo byokka ebiweesa omukama Katonda ekitiibwa ng'oboolyawo kye kinayamba okumalawo ebikolwa by'ettemu n'ebikolwa ebirala ebimenya amateeka. Pastor Iren Manjeeri w'ekkanisa ya Bethel Healing Center asabidde eggwanga n'asiima Katonda yamuyisa mu muyaga n'ebizibu ebyamuyitirirako mu myaka egiyise. Omutume wa Katonda ono agamba mu kiseera kino bangi ku bannansi bayita mu kusoomooza okuyitiridde omulina omugga gwa Katonda okubotoka ekikaluubiriza bannayuganda obulamu bwabwe. Tusabira abantu be Katonda. Amazzi agaalumbye ebyala abantu abamu ne bafiiramu abakadde nga tasobola kwavula kuva mu nnyumba mwasula amazzi ne gabatta oba ne bafiira ebibanja byabwe ng'amazzi gafuuse amazzi. Mukama asaasire Katonda area ate asaasire eggwanga lyonna. Mbaagaliza omukisa mwe bali kunjagaliza 53rd birthday Pastor Iren Manjeeri. 18 years old. I feel stronger. Ngenda kolera Katonda emirimu mingi. Nakulu wa Pentecost nnaku Yesu after enakwana asabye bannayuganda okudda eri Yesu n'okukomya emitima egy'ekko obutaagaliza wamu n'okuttiŋŋana ekitali kirungi n'akatono. Tetusabire ggwanga eky'okuyiwa omusaayi kiveewo kubanga abantu bambi batiddwa nnyo n'amasasi. Kinnuma nnyo okulaba abantu nga bafa. Abantu abatanna bakukkiriza Yesu okwagala okutuufu n'omukwano omutuufu guli mu Katonda. Mu Katonda muno mu bulokozi mw'osanga omuntu akwagala genuinely. Mu kusaba kuno abagoberezi bategekedde Pastor Manjeeri akabaga ak'enjawulo k'abadde tasuubira okumwebalizaako Katonda olw'okumutuusa ku kkula ery'emyaka 53 egy'obukulu. Nze Andrew Sebira ne Steven Kayumba.